Watch it, watch it. Can you say no? The little Samu Sovera, but I say, I've been putting it up for Fanga Bakenda Baunona. Everyone, baby, must have seen and told Locus of Tikira. Omundina can solve with Dokuva Kunchanga Tunula. Gamira Nena Saramukama, Kanaba Mucha Jamuanga. Mendica Ziringa Dina, Senua Tabak Jaqueca. Zenamundu Ziringa by Baba Senua Tabak Jaqueca. The Vivian Kubiansi to Daba Matida Mukubo Hugalo. Omusajja wa malala neravye muchale keta Omusajja wa malala neravye muchale keta Namuchale wa malala neravye musajje keta Zerwa kuba naibuka ne wendigita naona gafere Kalanzi naibuka ne wendigita naona gabbi Chovola bangeze ntadde kone bina Ze naibuka ne wendigita naona gafere Chovola bangeze abachala mpapaza Zenaivu kana wendi kita na onaga fere, o wange simu juza kalabu kafesi kambiriko, atenga simu lunda ngobu furu kubu nyengato, zesimu lunda ngobu furu kubu chumengato, weka mkuana na kaganza yekeranga kamanyuka, akabuzo ri itako deno seke sabo desina, bori itako deno ngato budesina, tigundi kura vuyere nyengu kubu zomulira. Nala wansa kupanga mupiana tamanya chana abacho Meka kubebi kutavya machi Endu ate twajikopa weno Anti nabachale yomu manyo bikola mikwano Muna kewa simaro ya kukwanye Gwache misena myobi teka mwekonge Tiku wafunye yomu lala mupia Kalansi wa mweponye mbusigaba senta wobo fuse chidala Anti sende no mkwano tamisana kubiga tanga Abachala tuyuri mi Mumpuri ya bulonji Sende no mkwano tamisana kubiga tanga Luwachi tubigata Ah, why got it? Ah, man and love you Ah, ngatawa tuwa mchisawe Ah, akazanyoka singa nyumira mwabachala Oluba yingi da game wetu tia yeah? Yeah? Mama soko komerere nduru Wuyu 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 Atafa abasajja yeah? Ah Tukomera keringa gugwa ku end Semana semana ay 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 Chakala abanyu mitya yo mukubwa bukalo Balagasha ninao Ndiatana zino Simulunachi wato Kudianyi mirapene kalansi mpubila kobot Kuhule mpanga wati na chi Sho Thank you Nyongere mtualo kwe namba ya mamu Leta Ako, abachala maso mreke gasa wano Neno jie wali ya Wala wala
kati abachala bageya bagamba singa ye bawa fe banange abana juri jutyo kono nachi bwana kalanzu nachi kudakala bwana kalanzu mpumira kobotse mukama rampero mukisa. Thank you so much. Yo, yo. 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 Erechi ndako batandika kukayana zokuwa Yesu lambanze kubayimbira namwe kubale mwakiriza sire womula mukaliremba nemboze zitesitaza yamanyizi vamukana okabalige ya musonyi wenera bidde nyo muliyo mutya seka tumwa spirito musenene dala nachitolinya lya mama yetirange ye kuchogero yantera mwaka fumba motoko omukisa gwange mweru temuli kalandala omongere nokunja kala nange bagala ekikwata ko banyige ngabe kubagiza ngatanze bulikadde leta mwesomo ebirungi biri munsi naye waliwo ekika ye mukazi eyeepakasiza sebanyuma kasita mbeera n'enteesa ennunga mu ddala eyamuwasofu namukubwa ekyusizo yaddabamu temukikkiriza naye mazima omukazi nga pakasa obeera n'emirembe kyoyeye kyaleeta nga weegayira gwe kasita ofuga ebbuba lyonaakasigiri lyamanyi nse no gyeraga bamaama b'abaana kabeepakasize ensi gyegenda nabo gye balaga mukazi kiya kyatuula n'aleera engalo teryamanyi Seno jiraga Mama baba na kabipaka size Esi jegenda na boji balaga Mukazi chia chatula na lirengalo Dokukola kwa bakazi kuli mwengeri kwa bata sura yonga damu vile kodala mukati te yali takola yatwe unyisa byazunzo mukalo gwa bengeri ye kitembeyi na wabwagole kana we kibungu mazima musajja mukuru ono mukoserwa ambala obaya mira mulamba sategerera ddala kumanya basajja bobote ba mubaka ebibye bano wenda bulira badda kyakole bubba ku mukazi ayiya tomwetagira ddala kiveko mwana watu kikuzza mabega nokusoma kwa bano ja kuzingamya kwasabo yali andise ba pastor Kutokiriza nga mukazi okwepakasiza bajjamu kubako sigalenga we magaza oli musajja wagola bivireko ddala nange we namuddiramu ebyamutengula tolita kyabbibwanga bakyaliko endira mukulu mama w'abaana akola byategeera buli bakusalawo okwera oyinanjabulira yate we nali muwasaniya muntuma zaali ntegeka zange tekwali mulala mukola akajanja kammwe okutulingiza siri wagaba kaadi bwali baano ba oba mukwana nze tebinkwatako era namuwasa manyi bajja muteganya Aganali anagatali abasajja bwe tuba mukyala yali nokola ekijja magezi ge ono mazana y'emyaka mwenda bwe mbala mukama n'atuweza dda watali kukaka kale ddala mugana nti okwepakasiza tegekera abaana nga tukyamoga teryamanyi nseno gyeraga na mama b'abaana kabeepakasize ensi gyegenda nabo gye balaga mukazi kiya kyatuula n'aleera engalo teryamanyi nseno gyeraga na mama b'abaana kabeepakasize ensi gyegenda nabo gye balaga Mukazi chia chatula na lerengalo Chokukola kwa bakazi n'obutakola bibera ky'ekimusa oba obyetegereza tennakikutira waffe ku Dokito Bini yali omusawo wa kojja jjanja baba be mukyala bwe yalwala nze besaamanya kojja nano na dokito okumukebera kwe kumuwa empisa omwenda nga tebwawera gezo bwe zinaggwa yajja kuba bulungi kazimu kuba nkya nga tugenze kulima nga ne lwatusanze mu nnyumba nga tufuluma ngaffe n'otulowooza nti mpiso za ddala kazi ng'empisa yeefaanana ey'Adamu naye waliwo olunaku lw'enzijukira dokita
atuka tuina girabwezi kwe kuzitu mako jazi mule tiri kukagali jazi nuna mairo munana uruwasi mule nyumba angaba jebika nze kwe kukenda yon ninera bie na ulira uruwama gezi nemi akasabi pungisa lababwechi manja juzi inga wakayana kwa janga lago mwana nebifana nye ebya dokito bini yosota kwe liazi kiliza nganawe mazi mebifana nyo bikoreka kwe unya kemike ya kula jebamu subula patigoba deye fulo wasi chuliku mkuma mkazi tata kula bidara mchala mkako jari tatambula dokita ya musango wako kumuzalamu kwa kwenda chemba gama te bintu webitio mubye wale bibereje mutarengira kwe mbale mirimu kwa jange jebamu kozesa natene mbala nengeri jia kungula manyabuli mchala banendo woza ye kumyo mumogosa kumama kauma mwa yenangare tachirina mwapa taiti chovola banze roi sibi mutebeza aliva novela chiyo womu kwa noloida gwesi kuba gwesi vuma kumuteganya jako lina buwarete nkoko nganjiria ama nino kuleta kabia nenka miringu saa inseno jiraga mama baba nakabe pakasize ensi jegena na